lwaki abalubaala basinga obungi mukyayibwa nnyo abantu b'ensi era lwaki abantu abaliko empewo yemmwe abasinga obutaagalwa okugeza emikwano gibeesamba abooluganda babeesamba omulubaale ye muntu gw'osanga ng'ajjudde entondo ajjudde obukyawe nga yeekyaye ng'era yeeremereddwa naye nga waliwo n'ebintu ebimu bye tulina okumanya nti baako wookoma mu nneeyisa mu kwogera mu by'ofulumya baako n'emmizi baako ne bye weerekerayo mu by'oyogera mu by'okola mu bye weeyisaamu abalubaala abasinga obungi batera okufuna ebirooto oba n'aloota ku muganda we tugeze nga bw'onooloota ekirooto ku muganda wo ng'olaba bamukuba oba bamutema n'okeera ku makya n'omuwa ekirooto kyokka nga gw'owadde ekirooto tabitegeera gwe ne weefuula agenda eyeegula baaba nakufunyeko ekirooto nga waliwo omusajja akukuba ng'akutema ng'akola biki oli ekivaamu n'agamba no ebintu bya ndoota kanandeetera n'ebizibu n'atandika okwesalako mpola n'agamba ebintu bya gundi sijja bisobola okitegedde n'ova eri nga wafunye ekirooto kikwata ku ggwe oloose muganda wo bamusibye mu kkomera omuloose mwavu oloose akola bw'ati ne bw'ati kyokka ekirooto kikwata ku ggwe muganda wo wabadde oloota muzimu omuzimu gugamba ggwe muganda wo n'ojja omulootako ekirooto n'okeera n'omubambirako n'omugamba kino biki muloota ku bantu ne mukeera ne mubabambirako n'omubuulira ebirooto kyokka gw'obigamba tabimanyi tamanyi babivuunula n'atandika okwesalako n'atandika okulaba ng'omuntu ajja omuzaalira ebizibu ng'omuntu kakati oli bw'anaaba nga oluusi musomi oluusi wa ddiini biki katandika okugamba noono omuntu ono ebintu bya loto n'alabika aliko amasitaani ebintu ebisinga obungi bibaviiramu oluusi okukyayibwa naye nga kiva mu bigambo byemufulumya enneeyisa bye muloota okumala gabikubawo obutaba na mmizi obutaba na byama bya bajjajjammwe kubanga ebintu obusinga obungi bye musinga okuloota ebisinga oluusi biba bikwata ku mmwe ate mmwe ne mulowooza nti muloota ku abo be mulooseeko ekintu ekikyamu kakati twagala tuwulire omukyalo ono yeddira ffumbi omukyalo ono alina ekirooto naye ng'alabika ayagala kubambira ku bantu balootako genda obabambireko ojja kumbuulira ekinaakuviiramu kyokka bayagala okubambirako bakadde ba myaka 80 kyokka ebirooto by'abalootako bigamba ye yennyini okitegedde ye yennyini gwe bagamba bakugamba nga yakugambye lubaala amuzannyidde ka firimu akoze editingi ono asobole okuggyamu amakulu addidde amannya g'abamaama we gonna agakuŋŋaanyiza mu buyinza bwe bumu atandise omufumbira olugero kyokka ono mukumbuza ekirooto ambuuza bye mbalootako mbibagambe osanga balina ebyokukola mbibagambe ndooza bakuteekawo ng'oli mulaguzi pumbaavu ndooza bagambyeko gw'ogenda okulagulira ab'ebukojjaabo omukyalo ono agambye nti afuna nnyo ebirooto by'ebukojja tebimuva ku mutwe ewaabwe talina kyalootayo kyokka ebirooto by'ebukojja byafunye ebintu ebisinga akaboozi akamu tekabadde na makulu nkabuuse akati katuwulire akaboozi akankutte omubabiro okitegedde omukyalo ono ayagala kubambira ku bantu naye simanyi oba anaamalako ajja kuwunzika takyanywayo tuzzi kakati katukawulirize naye nga obubaka obusinga bwenfuna ku mutwe bwe bukojja kati ekintabula simanyi oba mbufuna nga nze ndiko empewo z'ebukojja oba nga mbufuna nsobole okubuwa abo abakwatibwako ebukojja nsobole okubuwa abo abakwatibwako ndooza bakuteekawo gwe olina obbalagula mwegendereza obubaka bwe mufuna obubaka bujja bakyaya obubaka bujja babuzaako we munywa otuzzi ate nkya mufune entondo okitegedde mutondo wali mukyayibwe mwenyuwe mwetamwe naye nga ebiseera ebisinga obungi agayisayisa gava ku mmwe lubaala akuwa obubaka butambulire obumanye byolootako bikwata kwani lubaala akola editing n'amukulooseza mu neiba n'okeera enkya n'okyawa neiba tokyamubuuza biki obwana bwe n'obugoba ewaka bwe bujja tokyabuwana ku mmere ng'ate luli obuwa gw'obadde obuuza nga museka temukyaseka neiba ne yeebuuza oba tenakanja konna mukola ki
nga tewaliwo kiwamukola naye oloota ebirooto n'olowooza obiroota kuoli oganye okufuna babimanyi okubivuunula okubikutemera gwolooza gwolootako n'ositula empalana ey'obukuusa etaliimu n'obeerawo n'ozimba omutwe okitegedde ebintu ebisinga obungi mu byegendereze okitegedde katukeyongere tukawulire akantu ako nga sinaba kugenda wala kuba mwenna kabakwatako okufuna obubaka nga bukwata nnyo ewaffe kiba lumulalumu lwe mba ndoose taata wange lumu naye nga obubaka obusinga bwenfuna ku mutwe bwe bukojja kati ekintabula simanyi oba mbufuna nga nze ndiko empewo z'ebukojja oba nga mbufuna nsobole okubuwa abo abakwatibwako ebukojja ulira ebukojja gye ndoota Mulangira si bukojja nti eri gye baziika bammange wabula we nnali mbaddeko ba we nnakulirako akaseera akawerako muganda wa mama wange gye yafumbirwa muganda wa mama wange gye yafumbirwa kakati ndowooza owulidde mbuwe bekikwatako kati obuwe bekikwatako bakole ki oli musawo olagula obubaka bwoloota nga bukwatagana ku bantu b'ebukojja abo oba nnyoko gye yafumbirwa oba mama w'omuto oba ani mbagambye obubaka obutegeeza nti oliko empewo z'ebukojja buwulikika n'obubaka obutegeeza nti oloota bukojja mu katuntundu ka bwakkojja ffenna ajja kulera akawalumbe nabwo buwulikika kati twagala tweyongereyo tuwulirize omukyalo ono ddala ddala nammwe bwe muba nga musengejja ekimusiza ekibuuzo ekyo Mulangira mu nnaku ez'emabegako awo nnaku nga 3 nafuna obubaka nga ndi awo ndi mu maka go ge nkugambye Mulangira nga waliwo bamama bange abato baganda ba mama wange nga bali awo baali bana omu bamuyita maama Mutuuza omulala bamuyita maama Nandawula omulala bamuyita maama Namuganga omulala bamuyita maama Nakayima bonna bamama akati wulira maama bange bato newane ono omuwala mbadde ngena mugamba ekigambo lwakuba balubaale batondowala baba n'entondo omulubaale abanga mwavu anti omwavu omukola akantu katono n'ayogera kuno nakuli n'amalayo ekyalo kati n'omulubaale bw'ali omulubaale oyinza omugana naye bannanga oli musiru ate nga musaaga nagano tewaanenvumye nze govuma tomumanyi tewaanenvumye nze gwolaba ovumiramu ebirala tewaanenvumye oyinza okugenda ng'obonaabona ensi eno biki okitegedde n'alyoka akutiisatiisa n'ogaba bannange tuli ku kiwano kakati omukyalo n'ansesezza aloose maama Mutuuza bamaama be bonna gye bali baalootako bamaama be era ge mannya gaabwe aloose maama Mutuuza n'aloota maama Nandawula n'aloota maama Namuganga oba naani kenkaddemukko nkawulire kubanga kansanyudde ne kakamala bukamazi awo nnaku nga 3 nafuna obubaka nga ndi awo ndi mu maka go ge nkugambye Mulangira nga waliwo bamama bange abato baganda ba mama wange nga bali awo baali bana omu bamuyita maama Mutuuza omulala bamuyita maama Nandawula omulala bamuyita maama Namuganga omulala bamuyita maama Nakayima bonna bamama bange bato maama Mutuuza kitundutundu kyo kitegeeza gwe Mutuuza olimu ekitundutundu ky'abamaama bannaalongo nga mu kyo ewantu w'olituula olibeera otuuza abantu olibeera osembeza abantu olibeera olya n'abantu okitegedde nga osembeza abaana n'ebyana ng'okyaza abagenyi ab'enjawulo kyekireeta erinnya Mutuuza nga bw'onoosanga omusawo mu kasubi nga jjajjawe yamuwa obuyinza ajjanjaba naye nga kyebaga nti eddiiro lituuza abasajja n'abakazi abaana n'abato abavubuka n'abakadde abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala ab'amadiini obatuuza abasiraamu abakatuliki abaki bonna nga mu mbuga eyo bajja balijjanga n'obajjanjaba ke katundutundu ka Mutuuza
okitegedde. Kati maama Nandawula obwo buyinza bwa Nnaalongo omukulu Omwakabaka Ndawula. Maama Namuganga oyo omukyalo omukulu maama Nabinene ye Namuganga mu kitundutundu ekyo oba kyaba Ŋŋonge oba Ŋŋonge yayitabirayo mu linnya erya Namuganga. Bw'aba kabaka mu kitundutundu ky'Ab'Eŋŋonge ayitabirayo mu kitundutundu ekya Muganga. Omuganga Muganga okitegedde. Kati maama omulala abadde maama Nakayima, kyokka bonna bamaama bo bato okitegedde. Kati katweyongereyo mu maaso kakati mbw agenda kera ku makya agenda abambire ku bantu. Maama nno mbalootako bwe nti ne bwe nti mwandikoze bwe muti ne bwe muti pumbaavu komaaniina n'ebirala mubambira ku bantu era bajja bakyawa nnyo bwe munaaba nga temusobola kwerekerezanga. Bwe baalakuwa ekirooto nga kitegeeza ebintu birala nnyo n'ojja obambira ku muntu enkya n'olaba ng'omuntu akwesambye akwekutuddeko bajja nakuyita mulogo. Kati katugende mu maaso n'obubaka buno. Baali awo nga just bali awo kati nze nga nange ndi awo mbatunuulidde. Maama Namuganga n'abuuza maama Nandawula nti wandyagadde essuuka zo tuziggyeko tuzooze kubanga yali ayoza ngoye. Kakati ako katundu ka bukozi okwoza engoye wandyagadde essuuka zo tuziggyeko tuzooze. Maama Namuganga abuuza maama Nandawula ekibuuzo kyolekera ggwe wandyagadde tuziggyeko tuzooze. Kati waliwo ekitundutundu mu lubaale wammwe ekyakolwako. Kati ekitundutundu ekyo tekyamalirizibwa, tebaakitukuza tebaakiggusa. Kati olwaleero bakiraga ggwe gw'olina okuzza obujja ebitundutundu by'emisambu egyo obuyinza bwa maama Nandawula, kyokka abuuza atuddemu ggwe okitegedde. Atuddemu ggwe ye maama Nabinene okitegedde. Maama Nabinene abuuza naye ng'atuddemu ggwe kuba kati oteekwa okuba nga waliwo ennyota ya Kabaka Ndawula ebanja eyo nga teyafiibwako teyagezesebwako wadde. Kati Namuganga yabuuza Nandawula nti wandyagadde engoye zo tuziggyeko tuzooze okwo kukola kutuukiriza. Katweyongereyo. Maama Nandawula n'amugamba ate muziggyako kati tezinnatuuka kuvaako temuzooza. Awo we nakoma naye nze nali ndi awo nga just mbatunuulidde butunuulizi nga mpulira bye boogera era obubaka bwakoma awo. Olulala nafunye obubaka ekiro ekyakeesezza olunaku olwo lwaleero nga ndi mu maka ago gennyini genjogeddeko waggulu. Maama wange oyo eyafumbirwamu kati sitaawe nalina emyaka 8. Kale nno Namwandu. Kati twabadde awo tuli maka ge n'aŋŋamba nti nga ndoota nnyo ttooyi ndoota nnyo n'ebinnya. Kakati ndowooza owulira omweso baabadde abambirako mbw agenda abuulire. Kati emisambwa giddidde gyambadde amannya g'abamaama be gimukuba omweso, giri ku musiru gikuba omweso. Kyokka banne emisambwa nza nagyo gibeera ali mu kasoza ne gyesekera ate giba n'obuseeko gigira olina omusiru okunema omugwagwa. Kati nga gigamba oli akulira ebya ofiisi wali setingayo obubaka obulala omwana ono nsiru. Gibeera mu kwesesa, gibeera mu kamooli, gibeera wano emitwetwe w'ekitanda nga giwulira nga afuna ebirowoozo ng'agamba nendooza lumu nja kunaaba ŋŋendeko mu bamaama bange eno mbabuulire ebintu bino bye ndoota bwe baba babikola babikole. Kati emisambwa giseka ng'omusambwa gumu gugamba gunnaago bamweyana unosetinga obubaka. Wanya emisambwa gisekereza bw'oba wagisanze nga gisekereza gibeerawo ne gisekereza gitusekereza nnyo nange ulina kazzukulu kaffe ne bane kasiru wabula setinga obubaka yongeramu sayansi. Kati ng'olwo gigamba oli atuula mu ofiisi asetinga obubaka eyabisoma omanyi nagyo giyinamu atuula mu byuma bikalimagezi asetinga obubaka. Kati buli lwe butulema ng'omukubi wa kibooko abuukabuuka ng'agamba kati nkeera mu mukeeza kibooko. Kati bamala okukuba nga otambulako ku musawo ng'ogenda ng'okola nga bikulema nga gisekereza
Kiwanuka ulola long kubidde kati kansenti ke yakabaka akalala ku luno kano bw'akayita ajja kuba mwana wa mwana. Kyokka bannange wulira akabaka kano banne kansanyudde. Maama wange oyo eyafumbirwamu kati essaawa eno alina emyaka 8 na mwandu. Kati twabadde awo tuli maka ge n'aŋŋamba nti nga ndoota nnyo ttooyi, ndoota nnyo n'ebinnya, ndoota nnyo n'omusajja nga nkozesa engatto kugamba nga mu kifo mu kwegatta ye amukozesaamu ngatto. Ogwo mweso guli ku ggwe, ebyo byonna bituuka ku ggwe. Nga ndoota nnyo ttooyi, nga ndoota nnyo ebinnya, akugamba ali myaka 8. Maama w'omuto wa myaka 8 gw'ofunye mu bubaka ng'akugamba naye ngenda kukola ntya, nga ndoota nnyo ttooyi, nga ndoota nnyo ebinnya, nga ndoota nnyo nga bankozesa, nga ndoota nnyo omusajja nga nkozesa nangatto mu kifo ky'akasolo asonsekayo ngatto mu kasolo, anti obusolo buba bubiri, ak'omusajja n'ak'omukazi. Kati ono agambye ndoota nnyo omusajja nga nkozesa naye nga nkozesa nangatto. Kati kyekirooto kitegeeza naye banne abantu babuyabuya mu nsi muno. Banne n'abasajja bawasa, kati ng'owasa ono ategeera nkya tasobola kutegeera lwaleero. Annanga abantu bawasa male n'okweyayamula neggolole namukubanga abasajja banaayiza bannange. Kakati okuloota ebinnya kabaka bulamu akubanja okumubikka. Ogwo bakubye mweso. Ndoota nnyo ttooyi, kabaka bulamu yakubanja kumubikka, yakutumidde babaka. Okitegedde yayiseyise bukojja n'alaba amannya ku buyinza bw'otuddemu, Nakayima, Nandawula, Namuganga, simanyi Mutuuza. Okitegedde ensonga zonna amannya gonna gali ku ggwe, ggwe embwa njeru, ggwe oyina ebyo byonna. Kati omusajja akozesa maama w'oyo ng'amukozesa nangatto mu kasolo. Okitegedde bakugamba olimala kutereeza butonde bwo bwe bwa Nnaalongo bukutuddemu, nga bunoga nti olimala kuyitabira bwa Nnaalongo bwo olyoke ofune obuyinza bwa bajjajjaabo. Maama Nnaalongo yali kuteera obuyinza bwa bajjajjaabo, engatto buyinza. Okitegedde engatto buyinza, obuyinza bw'olimala kumanya maama Nnaalongo kwe kulaba engatto nga gisonseka mu kasolo nga gyamukozesa. Akasolo kye ki? Akasolo maama Nnaalongo. Gw'oli muntu, oli mmotoka, oli kiwuduwudu, akasolo kali akakutondebwako ke katula erinnya maama Nnaalongo, tuzze tukasomesaako. Okitegedde akasolo ye muntu. Okitegedde gw'oli fuleemu, omuzzimuntu oba omuzimu oba omuzzimuntu gutudde mu ggwe, naye ate ekikufuula ekyo nti oli muntu mukazi oba oli muntu mukyala, kasolo. Era ke kazaala era ke katonda, ke kavaamu ebintu by'olaba abantu bonna bolaba mu nsi muno, kaali kasolo oba kaba kasolo. Kati akasolo ako twakannyonnyola olulala, twakasomesaako lwaki engatto omusajja agikozesa mu kasolo. Okugikozesa mu kasolo olimala kumanya maama Nnaalongo, akasolo maama. Okitegedde maama alina n'abalongo be. Okitegedde tuzze tukasomesa kitutagenda kuddamu kuba audios nnyingi nnyo zetusomesezza ezikwatagana ku bitundu by'ekyama eby'omuntu, lwaki bikulu, lwaki bya mugaso era bitegeeza ki, tuzze tubisomesa. Kati nja kugamba kimu nti engatto ogikozesa mu kasolo, bakugamba nti olimala kumanya maama atuddemu ebitundutundu bya bamaama boolabye, bamaama b'abato, maama Nakayima, maama Namuganga, maama Nandawula, maama Mutuuza. Okitegedde kati mwe muva ekintu maama omu, olimala kumanya maama. Okitegedde ye Nnaalongo akutuddemu, era kati gwalota bino ebirooto oli Nnaalongo mulamba muka Kabaka, naye nga olina obuyinza, naye obuyinza obwo jja kumala kumanya maama akutuddemu muka Kabaka, maama omukulu. Ye ngatto eyo gy'olaba bakozesa mu bukyala, olimala kumanya oba tukyogere tutya, olimala kuyitabira
bwannaalongo bwo bw'otuddemu kyokka oyo olubaale omulaba ne bw'oli mwenjeeza otya n'otuuka ku nnyanja y'omunnyo nkubuulira mazima ojjanga n'ombuuka bw'omutereezanga ng'oteekawo bintu ne bw'olizimba kasubi nga yakalina oba nkugambe ki ne bw'olizimba essabo nga lya myaliro 100 nga liringa ennyumba z'omu Amerika essabo nga lya myaliro 100 n'olisiiga langi n'oliteekako ebintu eby'ebbeeyi lubaale talitereera ne bw'oliteekawo ensawo za lubaale nga ziriko ne zannamaansasaana talitereera ne bw'oliteekawo amafumu ne bw'oliteekawo eŋŋombe ne bw'oliteekawo ebyoto ne bw'oliteekawo kitalitereera oyo lubaale olimala mutambulira ate olimala mwebakirira mu bifo ebyatula ensozi oba embiri oba obukkiro n'omanya amakulu lwaki engatto maama wo aloota gye bamukozesa engatto kye ki era lwaki engatto bali mu gimukozesa okitegedde olimala kutambula mu bukkiro mu mbiri oba mu nsozi n'omanya amakulu g'ekirooto ky'ofunye naye ne bw'oliteekerera lubaale nkubuulira mazima kati gwe omuzimu gukubanja olubugo n'ekibbo n'akambi fayini olina okuba nabyo naye ne bw'olibiteekawo nga totegedde lubaale oyo byamaki ebimutuddemu nkubuulira mazima ne bw'oliteekerera lubaale n'oteekawo n'okola akatinko n'okola akatijjo biki ate binokola binooteekawo bino ate kola bw'oti nywa taaba nywa emmindi ate gulayo akooto ate ku makabaani kuma ebyoto ne bw'oli kuma ebyoto n'onoobuka n'amavivi nkubuulira mazima nga totabadde tolizuula ekyo ekirooto ky'oloose tolizuula byama bya jjajjaawo bw'oliba totabadde ate bw'oliba tolesse bw'oliba towaddeeyo budde kwebakako mu bifo ebyo bye nnyinnyonnyodde era tolizuula lubaale ojja kubonaabona paka bukadde olituuka n'obusente bw'olina ne bukuggwako olituuka obulimu bw'olina ne bukuggwako olituuka n'obeera sseke olituuka ensi n'ekwegaana olituuka emikwano ne gikwesamba lubaale oyo alituuka n'akwefuulira tubalabye abantu bannyo naawe yoteeka okuba obalabye nga luli yali akola luli yali bulungi ng'olwaleero yasiraana tulabye ku bantu nga zaaduula ze nina kino biki ng'akola biki ng'olwaleero yaggwa nga ne bw'anoonya omulimu tagufuna nga yasiraana kati oyo lubaale akutuddeko oyo lubaale akutuddeko nkubuulira mazima ye ate lwakinkulwako katugende mu maaso n'obubakabu ne mugamba gwe nno kabaka bulamu akubanja n'aŋŋamba kati nkoze ntya n'agamba naye ndoza nandigenzeeko e Masaka eyo wulira kakati era ng'oddako ono ng'omala ebiseera mbovvuunula kati ng'oddako ono mbovvuunula naye annange abantu babuyabuya kakati kale katugende mu maaso konzeewo genda oyambale tugende n'agenda mu nnyumba yeetegeke n'embeeraawo nga mulinda nagenza okubuuza maama Mutuuza n'aŋŋamba oli akkiridde eri mmanga tabiriiko ebyokugenda kakati wulira kale jjajjaawo akubanja era yakubanja era akubanja n'endagiriro azikuwadde by'ayagala abyagala si by'oliko lubaale wamufuula mboozi lubaale wamufuula kumubuuzangamu bibuuzo akooye akukooye kati olinda kimu birwadde bwe bitaba birwadde olinda kimu kukusiraanya katuddemu akatundu ako kawulire kuba kannyumidde nze ne kakatagga nyumba yeetegeke n'embeeraawo nga mulinda nagenza okubuuza maama Mutuuza n'aŋŋamba oli akkiridde eri mmanga tabiriiko ebyokugenda yabuuziza maama Mutuuza maama Mutuuza yakulembeddemu olutabaalo kuba ono alina okutuuza ensonga alina okutuuza empewo alina okutuuza entobo ensonga lwaki abuuziza maama Mutuuza n'amugamba otawaanira bwereere oli ebyokugenda yabivuddeko si byaliko kyokka bannange nze nyumiddwa nnyo akabaka kano simanyi nakumanya nze kankaddemu naye mabega gwe nno kabaka bulamu akubanja
Nangamba kati nkoze ntya. Nagamba nendoza nandigenzeeko e Masaka eyo. Konzeewo gendo yambale tugende. Kulira. Nagenda mu nyumba yeetegeke. Nembeerawo nga mulinda nagenza okubuuza. Mutuuza. Maama Mutuuza. Nangamba oli akkiridde eri mmanga tabiriiko ebyokugenda. Si byali. Ne bannange empewo zigeya. Olaba zigeya n'omuntu ali awo ate n'atamanya nti bamugeya. Empewo ziyina lanka, empewo zigeya. Empewo ekugeya nga wooli, nga ne gwe bageya wooli, ng'era owulira bakugeya, kyokka n'otamanya nti bakugeya. Zijje zinde muzzukulu wa maada maama. Ndowooza nange naaba n'olugambo kubanga ndowooza mmale n'okwegololamu muba. Empewo eddira omuntu n'emuwa endagiriro naye ng'endagiriro egisabisi n'emala n'eyisa engero n'emala n'emugeya. Okitegedde empewo emala n'egamba omuntu kwata ekkubo ogende egindi ate n'emala n'emugeya ng'emukebedde omwoyo gwe. Empewo ekebera mwoyo munda, ekebera mutima munda, n'emala n'ekugeya n'ekukuba evvu n'egamba eno embwa si byeriko, eno embwa yaffe si byeriko. Kati oyongere tuwulirize amajaani. Tukakaseerawo kennyini ne ndaba maama wange omulala omu gwe bayita maama Namuganga ng'azze n'ambuuza tinga ndoota nnyo ebinnya ndoota nnyo ttooyi era ekirala kyeyaŋŋambye naate kyo kikyanvudde mu bwongo. N'aŋŋamba olowooza kiva ku ki? Ne mubuuza wandyagadde ddala okumanya kwe kiva? Ko ye njagala okumanya. Kwe kuggyayo essimu yange mumuteereko. Bwe namuteereddeeko mpulira nitandika okuwulira eddoboozi lyo Mulangira. Wulira amajaani. Kyokka lwali twakateekako omuvubuka omu n'akuba essimu nga wanaakuba ku leediyo. N'agamba nze Ssessanga ssente zange nziyisizza direct ku ssimu yo siziyisizza bbali njagadde nziyise wuwo. Koggwe nti mbadde njagala oziyisa eriko ye nedda njagala kuziyisa wuwo wennyini. Kaakati kaakati Lubaale yeekolera ssente ze. Simanyi oba ono omuwala akimanyi. Lubaale yeekolera ssente ze. Ssente z'okola ffe tufunye abantu bangi. Oli nakubira essimu oluusi ali ku kyeyo n'agamba Mulangira nterekera ssente zange zino za kukola nsonga. Ate nno weewuunye mugenda ne muloota ebirooto bwe biti kati njagala bbalabula. Nina n'omukazi gwe nva okulabula olwaleero. Omukazi oyo yeddira ŋŋonge. Nva mulabula. Omukazi yalaajana ng'ali ku mukutu guno n'alaajana nga kabaka amuluma ng'ali bubi ng'akaaba ng'abonaabona ng'ali bulaaya naye ng'ali ku mukutu guno. Nandaajanira n'aŋŋamba Mulangira ke nkusindikira emitwalo gino 9. Nsaba kkiriza ngikusindikire bwe nzija ontwale ettanda mbike kabaka naye kiri bubi andi bubi ng'omukyala asula akaaba. Bwe yakomyewo okuno ndooza n'afuna ebintu ebimubuzaabuza naga Mulangira ssente ze nakusindikira zinzirize. Namugambye nze sifuulibwa mwana muto ate siyinza kukuleka olw'okuba ofunye ebikubuzaabuza ovudde ku mulamwa. Nze kyewantuma kye nnina okukola kwata ekkubo nkutwale nkole kyewantuma awo ndyoke nkute ne bwe nnaaba siterezezza Lubaalewo. Omuntu wonsindikiranga ssente nti nzikuterekere nga mmaze okuwulira ku bubaka bwo nti omuzimu gunnuma nsula ntunula ng'oli eyo obonaabona oli bubi tolina woddukira olw'okuba oli maziga n'okola akajjanja n'oŋŋamba Mulangira nterekera emitwalo gyange gino 10 bwe nkomawo nga nnyamba z'omuzimu siteredde omuzimu gundi bubi. N'okomawo n'otuuka eno n'obanga awonaawonamu n'oŋŋamba Mulangira nziriza emitwalo gyange 10 kale sisobola era bwe weekyanga nga nzitwala sisobola. Nze sifuulibwa musiru era tewabeerangawo omuntu anzannyirako. N'aŋŋamba Mulangira
kubanga mugenda ne mumbeerako ne mumbuuza ebibuuzo ne mukola mutya n'olaga ennaku n'okola biki amaziga bannange nze simanyi na kumanya biki nze singa nakola biki mulangira kati nno bw'aba jjajjanga yannuma mulangira nterekera obusente buno naabusanga nzijjo nkwatireko nyamba z'omuzimu gwa jjajjange kati munnange ng'ova ku mawanga bulijjo obadde mu kiyumba obonaawona tolina woddukira kati ng'ova ku mawanga ng'ojja ate empewo kye zibeeredde olukomawo eno ng'owona kati bw'olaba owunya abantu kye babeeredde ababuyabuya ng'akugamba kyokka yakumalira ebiseera n'akutawaanya ne ssente oziteresa ebbanga oluusi 10,000 oluusi azikutereseza oluusi omaze nazo emyezi 7 kati ng'akusumbuwa ate kati zinsindikire kyokka ffe tuba ne likodizi tuba tujjukira biki bye wayogera biki bye wali olaajanamu biki bye wali okaabamu ffe tuba tubijjukira ffe tebituvaako ffe tuba tujjukira ssebo tosobola zinzijjako mba nnina okukola kubanga jjajjawo aba yaliwo jjajjawo aba yeewuunya muntu musirusiru omuntu omubuyabuya okitegedde era kyova olaba nga lubaale abalya mmere tabaagalira ddala yabakuuwa yabakyawa era lubaale buli lwoyogera ku mulya mmere amutendera mu kyebikko omulya mmere mu kwefuula katayi tekasala omulya mmere oluusi ajja nakukozesa endagalo nakuga ngenda ku kyeyo nsaba omusingo gwa myaka 2 n'atuuka ekyeyo ne kimunyumira egibadde emyaka 2 n'amasimu n'agajjako n'abeera nga tasobola kukyusa kudda naffe twatamwa dda abalya mmere nga ne lubaale bwe yabatamwa okitegedde nze omuntu yenna bw'ansindikiranga ssente nti oba 30 mulangira ganterekere muwanga mpita muwanga ndi bubyambuzizaako bwekyusizo nodda nongamba mulangira sikyagenze wa muwanga ssente zange zinzirize sisobola era omuntu tansindikiranga ssente nga zirina kye zigenda okukola nga ngambi zigenda kukola kintu n'atuuka eno ne yeefuula n'alowooza nti nsobola nze njagala omuntu ampe ssente ze ekyo kyaŋŋambye kino kindi bubi nfa obulumi nsula ntunula nsula neetakula sifuna tulo ng'ekimuluma akitegedde n'okozesa akajanja n'oŋŋamba mulangira wenkomerawo ntwala ewa muwanga n'okomawo n'oŋŋamba ssente zinzirize sisobola nze tebantijjirako nze tebamalira biseera nze ndi muntu mukulu nze omuntu ampa obusente bwe ng'amanyi nti bujja kukola ekyo era abantu abampadde obusente bwabwe oba olina kuteresa 5,000 buki era babusanga era n'enkola ekyo kye bantuma n'enkituukiriza naye obusungu nze we bunkwatira ye muntu okuŋŋamba nga yalagaana nange nammalira ebiseera ne tulwawo nga mmalira ebiseera neebuuzisa bwe musomesa nanneebuuzisa okumala ebbanga ddene n'amala naŋŋamba obusente bwange bunzirize sisobola era nkugamba oba tosobodde kukola kintu kye wansaba kukukolera okitegedde era nkugamba kimu nti toddamu kuŋŋamba mboozizo nze mba nina okutuukiriza ekintu kye wantuma okitegedde so omuntu yandibadde takakibwa kukola kintu naye abantu batumalidde nnyo ebiseera ffe ekisooka twasomesa abantu nga tetubayise tetubagambye nti oba tujja bakolera lubaale kati oli n'akunoonya omuntu okutuuka okuteresa ssente oba 10,000 oba 20 aba atutte emyezi nga5 buli budde ng'omubeerako akubuuza kana akubuuza kali akubuuza kana akubuuza kali akubuuza kana akubuuza kali ate nga talina ne kyakuwadde kati ate n'amala nadda ate n'amala n'akufuula musiru ng'omwana omuto ti essente ze wali ogenda okuntwalamu wannakayima zinzirize kale sisobola okitegedde nze era omuntu tanteresanga ssente ng'amanyi nti agenda kwefuulira lubaale we oba agenda kwefuulira jjajjaawe okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo kakati obubaka bwo buno bakugambye ssente zaabwe eza lubaale zijje muzizo nkiddamu bakugambye ssente zaabwe eza lubaale zijje muzizo katukaddemu tukawulirize n'agamba nze Ssessanga ssente zange nziyisizza direct ku ssimu yo siziyisizza bbali njagadde nziyise wuwo koggwe nti mbadde njagala oziyise eriko ye nedda njagala kuziyisa wuwo wennyini Ssessanga ye kabaka ye Ssessanga kiva mu kika ky'ab'enjovu ku kitundutundu ekyamasanga lwaki omuntu aloota enjovu amasanga kye ki essanga kye ki oyo kabaka
yakuwa obubaka kabaka yenna nyini kusimba makanda oba okusimba amasanga. Kabaka amaze okusimba ensonga ye Ssemasonga akutegeezezza buli kimu nti akubanja, akulaze ettooyi, akulaze ebinya, akulaze biki, akulaze engatto ng'eri mu simanyi engatto bagikozesa biki, amaze okukulaga. Kati bw'amaze okukulaga akugambye ddira ssente zange zisindikire Mulangira, ssente zange za nsonga zange za kukola lubaale. Katukaddemu omanyi omuntu wa wano alwawo okutegeera. Kano leero akateekako omuvubuka omu n'akuba essimu nga wanaakuba ku leediyo n'agamba nze Ssesanga ssente zange nziyisizza direct ku ssimu yo, siziyisizza bbali, njagadde nziyise wuwo. Koggwe nti mbadde njagala oziyise eriko ye nedda njagala kuziyisa wuwo wennyini. Akaseera ako twagenza okulaba nga atozze we tuli wennyini ng'ozze n'otandika okukonkona ng'ogamba njagala muvubuka wa muno abeera ekansanga kofe mwali omwo n'oko. Kakati ndowooza tewakyaliwo kye nnyinza kwongerako kunnyonnyola okuggyako okukuddirayo katono emabega kubanga ebikulu twabimaze dda. Kiva ko ye njagala okumanya kwe kuggyayo essimu yange mumuteereko. Bwe namuteereddeeko ne tutandika okuwulira eddoboozi lyo gwe Mulangira. Kyokka lwali twakateekako omuvubuka omu n'akuba essimu nga wanaakuba ku leediyo n'agamba nze Ssesanga ssente zange nziyisizza direct ku ssimu yo, siziyisizza bbali, njagadde nziyise wuwo. Koggwe nti mbadde njagala oziyise eriko ye nedda njagala kuziyisa wuwo wennyini. Kakati jjajjaawo kati be bano n'abeeri nga ssente zimufuddeko bazibbye n'atuuka mu lubiri nga n'ezikola ensonga oba okutabala nga tazirina. Bamugambye tannaba wadde kusesetula kigere kye. Kabaka ssente z'okola si zizo. Kabaka akugambye kwata ssente ze ez'okukola ensonga oteeka okuba siggwe emirimu gy'oliko siggwe wagyetwalako, siggwe ogiriko. Akugambye kwata ssente ze. Ssente ze azaagala direct, tayagala naggwe obeere nazo, azaagala direct za nsonga ze. Azaagala direct za nsonga ze. Atajjidde mu linnya lya Ssesanga. Kitegeeza Kabaka yasimba dda amakanda ku nsonga ye, yaluma n'ogwengulu. Yasimba dda amakanda, ssente ye ajaagala, ssente ye gijje mu ssente zo. Okitegedde? Kati gw'ogenda kukola ng'abantu abamu bwe bakola. Waliwo omuntu akugamba Mulangira, nina okugenda Ettanda, nina okugenda Wabamuyana, nina okugenda Mubende wa Nakayima, nina okugenda Essese. Mulangira ssente zange zino nzisanganga za lutabaalo, ssente zange zino za ntabaalo, ssente zange zino bwe naatuusa okudda njagala ntuuke nga nina we ntandikira, ssente ziyinza okunfaako. Kati jjajjaawo kyalinga kyagezaako okwogera. Ssente ze tazaagala na muzizo, ssente ze azaagala dayirekiti, zigenda kukola lubaale. Bwe nnyongerako abo mba nnyonoona. Kale byebyo kansubire nti otegedde bulungi, naye tobambira ku bantu ebirooto bitegeeza ggwe bakugamba nga yakugamba. Akukuume Lisodde Nedunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nabuddu.